Fred Makubuya muzukulu wa Lusimbi tubeera okubira ddala olunaku lwa Monday paka olwokutaano okutunuulira ensonga ezikwatira ddala ku bannayuganda. Musajja omu omuyivu yayogera n'agamba bw'osirika when you keep quiet or be silent about issues that matter obulamu bwaffe butandika okufa. N'olw'ensonga eyo ffe tubeerawo okutunuulira ensonga ezo ezikwatira ddala ku bannayuganda okubira ddala mu by'entambula n'okutuukira ddala ku bakozi. Olunaku lwe twagala okukuba torch mu nsonga ey'ebibiina ebitwala abannayuganda ebweru okwekolebwa. Tumanyi nti level of unemployment mu Uganda egenda yeeyongera buli olukya, and one of the strategy okulaba nga level of unemployment tugikendeeza olwo ne wabeerawo ebibiina ebiyamba okwongera ettaffaali ggwanga lya Uganda nga litwala abannayuganda ebweru okwongera okubaako kye beekolera. Naye we twogera kati definitely tukyali mu mbeera ya COVID-19. Twagala okumanya embeera y'abakozi abali ebweru efaanana etya. Abamu baasalibwako ku mirimu, abalala baasigala ku mirimu n'akasente ne kakendeera. Embeera mwe bali mwe bakolera efaanana etya ye nga tebannatuuka bweru. Ebibiina bino ebibatwala ebweru biyita mitendera ki? Ani abaregulatinga? Amateeka agabafuga gafaanana gatya? Ebyo tugenda okuba nga tutunuulira enkya olunaku olwaleero. Bwogere Ibrahim ye CEO wa KHM Consultant International, kino kyekimu ku kibiina ekitwala abannayuganda ebweru, but at the same time ye vice chairperson wa Uganda Association External Recruitment Agency gwe tuli nayo okulaba nga tutunuulira ensonga zino. Mr. Bwogere Ibrahim, musanyusa okulaba. Yes, Fred, twebamukise again tulwaleero mukkiriza ne mu Twitter okulaba nga tutangaaza eri eggwanga bankuba kyeyo bali baki ebweru gye bawangalira, era omuntu ayagala okugenda ebweru akola atya? Gavumenti ekola etya okulaba nti kampani zino zonna zibeera nga zikola emirimu gyagyo mu bulambulukufu nga amateeka bwe galagira? Kikulu nnyo. Okusookera ddala nja kubuuza ku batu okulaba ku Smart 24 n'ekisalamuzo ekisinga obukulu nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nga bulijjo tubaleetedde mutulinde tujja. Wewa tu streaming live ku YouTube channel yaffe, genda ku Smart 24 TV. Kwe tuli buterevu ate ne ku Facebook kyekimu Smart 24 TV wamu ne Twitter nayo kwe tuli twegatteko tuwe ebirowoozo byetukubaganyiza wamu ebirowoozo of how best bwe tuyinza okutereza omulimu gw'abaganda baffe abannayuganda abagenda okwenoonyeza ekyokulya mu mawanga ag'ebweru. Mr. Bwogere, tutandikire ku mateeka nga tutandikire ku bantu nga tebannatuuka eri bweru. Mateeka ki agabafuga? Ani abawa licensi okuba nti muddukanya emirimu gyammwe? Omuntu yenna eyandyagadde okuyingira mu mulimu ogw'okulaba nti atwala bannayuganda oba afunira bannayuganda emirimu ebweru w'eggwanga alina okuba nga ali licensed. Licensi agifuna atya? Tulambikibwa oba tulungamizibwa Ministry ya Gender, Labour and Social Development okulaba nti regulatinga business oba enkola ey'abannayuganda gye bafulumamu eggwanga. Kati olwaleero Makubuya wogamba nti ndabyo nange nsobola okutwala abantu ebweru w'eggwanga. Kyokakatako kusooka okugenda mu ministry n'oteekayo okusaba kwo. Bw'omala okuteekayo okusaba kwo waliwo requirements eziweebwa omuntu yenna ayagala okutwala abannayuganda ebweru nga ziri mu guidelines oba mu regulations ezitufuga abantu okugenda ebweru. Okuseekera ddala olina okuba nga oli munnayuganda nga olina obumanyirivu oba connections n'ensi gy'olaga nti ogenda kufunira bannayuganda emirimu. Kyo kikulu nnyo. Bw'obanga olinamu ab'ebweru oba atali munnayuganda, teeka ligamba nti olina okufuna omunnayuganda at least abe nga alina 51% mu kampani eyo. Okay. Kati okutwala bannayuganda first and foremost olina okuba nga ologesalinze kampani mu URSB. No, mu URSB. Okay. Nga olina kampani eri registered, guaranteed with shares. Tomanya nti kati kampani eno mpandiise mu mateeka eri limited by shares, bannayuganda oba munnayuganda alina 100%, bwe mubeeramu omugwira alina okuba n'omunnayuganda nga alina 51%. Wamala okufuna company registered, then you go to the ministry. Ogamba company yange ABCD omulimu guno ngumanyi
nina obumanyirivu era njagala kubanga ntwala bannayuganda ebweru kati ne bakuwa guidelines nti olina okuleeta kino obukwakkulizo bungi bwe batuteekako naye ekikulu mu byonna nti bw'omala obutuukiriza bakuwa license ne bakuwa n'akatabo kakuregulatinga oba amateeka g'olina okugoberera bw'omala okufuna license okuva mu ministry still tekikoma ku ekyo olina okuba nti gali amateeka license permission naye waliwo byolina okugoberera ng'okola emirimu gyo guidelines nti bw'oba oyagala okukola kino ojja kukola ati bw'oba ogenze Dubai n'ofunayo emirimu okwegamba nti n'abannayuganda 300 njagala bafulumya ebweru kati bakugamba nti bagenda kukola mulimu ki waliwo kye tuyita job order oba ekiwandiiko ekiraga nti kituufu eri kampani yeetaaga abantu kati okireeta ate n'okitwala mu ministry eyagenda nogamba nti bannange nafunye okusaba okuva e Dubai okuva e Saudi Arabia okuva e Qatar nti nina abantu 1300 beetaaga okukola nga bagenda kukola emirimu gino kati ate Ministry of Gender tekoma ku ekyo eddamu ne evaluating oba netunuulira job order neeraba nti first of all etuukanye n'omutindo ogwakkirizibwa nti omuntu agenda okufuluma ebweru ogenda okukola sente meka zalina okufuna ekyo kiwe ekiri kyagenda kukolera mu nsi ki eyo waliwo bilateral agreements between ffe Uganda n'ensi ezo emirimu egyo gyewo gyegiri bakola due diligence that is their own mechanism then ne bakugamba nti tukoze okunoonyereza ne tuevaluating omulimu ensi y'abantu bano gye balaga nebyo bagenda okukola ne tukakasa nti bituufu genda mu maaso olanga emirimu gino ne bakuwa olukusa buli mulimu gw'ofuna olina okufuna olukusa oteeka ku TV mawulire n'okugamba okuyita abantu just kugaa nti mujje nafunye omulimu olina okufuna ki olukusa okuva ku ministry so tubeera mu regulation eyo mu regulations ezo obudde bwonna nga tutambuza emirimu si kugamba nti nafuna license ze nenzira mu kikuubo tandika kukola byange paka emyaka bwe giggwako 2-3 no buli mulimu gwonna gw'okola gulina stages ate gulina amateeka agafuga kati bw'omala okufuna omulimu oba approve okuva ministry then you're free to advertise abantu ne bajja naye ate tekali tugamba nti omuntu nga tannaba kufuluma alina okuba assigninze contract wano ku butaka nti TV smart yeetaaga abavubuka eri Dubai kati olina okubanga gwe ossigninze contract ne smart kyogenda Dubai kukola ka smart kugeza smart eri Dubai osigninga wa nomanya nti terms eziri mu contract oba mu offer zezo mukanyiza nomanya biki byosuubira okusanga eri n'omukozi byakusuubiramu nti nkutwala ogenda kukola omulimu gwe guti ngenda kusasula bweti bino byengenda so mukozi abakozi bagenda okuvaano gamanyi kiki bagenda okukola exactly niwe bagenda okukolera toyinza kwama nti ngenda kulinnya ennyonyi nga tomanyi gy'olaga katomanyi gy'ogenda kukola that's what we are fighting eba unethical recruitment practice era eba trafficking in person kuva wano nobaga nti baŋŋambye ngenda kukola Dubai era nina ticket ngenda kulinnya naye nga tomanyi company gy'ogenda kukolera tomanyi muntu ki gy'ogenda kukolera tomanyi sente meka z'ogenda kufuna n'omulimu gwennyini togumanyi ate mu byonna okubimanya kyanjawulo naye ne permit ekufulumya nekuyingiza ensi gy'ogenda erina okuba nga eri very clear nti oyingira kugenda kukola mulimu fulani bwe biba tebiriiwo oyo omuntu aba akukusa eyo si enkola ya companies ezina license kiba kikyamu bw'obanga bwekirina immediately reporting mu bamateeka so mutambula nabo nga company oba mubateeka kutezi kunyonyi eri wali aba receiving kugambye nti government tekoma ku ekyo mu mateeka geetuwa okulwaninga business zino waliwo akawaayiro akatugamba nti ojja kubeera nga otunuulira welfare oba welfare mu Luganda embeera y'omuntu oyo bulungi the well-being of that person mu nsi eyo paka lwanaakomawo contract yabaaya myaka 2 kiwakatako emyaka gino 2 okubeera nti oli constant communication bw'aba alina kintu kyonna kyafunye kwegamba alwadde afunye accident balemeddwa tebakanyiza ne mukama we ayagala kudda osigala ng'oli wankizo so tetukoma ku nti afunye omulimu olwaleero alinnye ennyonyi agenze n'omuta omuntu bw'afuna omulimu wano
na signing contracts. It is your responsibility okulaba nti omuntu ono assigninze ekyokubiri afunye visa n'omuyita as a company n'omuyita n'omunyonya n'omugamba wafunye visa eno yet n'omufunira ticket because tetukola individual ticketing nti aze nafunye visa mumpe visa yange nja kwenonyeza ticketing ngende olunaku lwenjagala tubayita ne tubabuulira nti emirimu gyalabise ticket zazze omuntu bw'otu olina okutambula okugambye nti ministry tukola ffenna we are partners mu kino nti n'okugenda ku kisaawe last minute ng'ofuluma ministry erina okumanya onfuna bulungi tuli ffenna Fred wajja mu KHM n'ofuna omulimu ng'omulimu ogwo ministry yagwa approvinga nti yagenda e Dubai olina eddembe okufuna abannayuganda bagende bakole kati bw'omala ofuna interview n'ofuna offer letter n'osigninga visa n'ejja ne bakugulira ticket again kikakatako nga company okulaba nti otegeeza ministry nti abantu bagenda kufuluma ggwanga era ministry ya Labour erina abantu ku kisaawe abacekinga bannayuganda bafuluma okugenda okukola ebweru okulaba nti bayise mu mateeka matuufu bagenda kukola waliwo omulimu ogwajja mu kampani eyo gavumenti negukkiriza nti abantu bano basengejjebwa kyetuyita vetting eyo nti watwala ebiwandiiko by'omuntu ono ku ministry nga mulimu ne certificate of good conduct gyetuyita Interpol nti ne Interpol yakucekinga nekutunulamu neraba nti mu Uganda tulinamu musango kwati kyandibadde ekirungi okukwata ababbi ate tubatwale mu nsi endala so ku point of exit oba ku kisaawe balina tiimu eva mu ministry etunuulira abaana bano abagenda okukola eyo ye process gye tuyitamu era kyetusuubira yeyandibadde enkola munnayuganda yenna agenda okufuluma ebweru agenze kukola specific si kukyala si busuubuzi bwabanga bakutwala kukola olina okuba ne kampani ekutwala ku kisaawe ng'emanyikiddwa yes ng'erina license olina okubanga empapula zo ezikukkiriza okuva mu ministry weeziri nti you are clear okugenda okukola nga migrant worker mu nsi eyo ne records nesigalayo olina okubeera nga visa gy'olina oba ekutwala erambika bulungi nti ogenda kukola erambika bulungi omulimu gw'ogenda okukola erambika bulungi ensi mw'ogenda naye oli bwakuwa visa nawogaa nti eriko visit naye nga gwe oli ya connecting yakugamba bulungi nti ogenda kukola manya waliwo obuzibu tetukomaawo nti oli ministry emulabye ku kisaawe agenze kati bwatuuka eri tulina companies zetukola nazo mu nsi ziri okugeza kaŋŋambe Saudi Arabia nti nga tonnaba kutwala abaana eri kugenda kukola waliwo kampani ebeera eri gye mukwataganya naye emirimu nga muwuliziganya yegenda mu Basaudi negamba nti nina omuntu gye nkolagana naye Uganda kugeza KHM ngenda kufunira abakozi 200 kati job order eyo bagiwooli oweri mu nsi eyo tebagiweereza straight KHM is also recruiting agency naye overseas kati yo recruiting company eri eba recruiting mu Uganda netuwa powers of abantu nokola on their behalf kati bwamala okufuna contract okuva mu makampuni agali eri twagala bakozi kati yetasobola kujja wano najja ku TV nalanga emirimu nga wenzize nagenda ebukuma nsimbi najjayo abaana nagenda mu ministry ya agenda nagamba bana bafulume obafunira passport ayina kutuukirira nze kati enkolagana eyo eba guided n'ekiwandiiko kyetuyita powers of Anthony oba obuyinza okukola on behalf nti kati gundi eri gye afunye nze e Uganda nampa obuyinza muwandikire oba munoonyeze abantu abo tubatwale mu nsi eri so okubeerawo abantu abangi wakati awo si olumu si kyekireeta obuzibu ate kyekiyamba kiti kati nze bwe mbeera nga ndi wano ndi mu Uganda omwana Munnayuganda nemusindika e Saudi nga sirina muntu gye nkolagana naye Saudi bw'afuna obuzibu e Saudi kiba kizibu
naye wembeera alina omuwarabu nga tukwatagana tucommunicating omwana waafuna obuzibu ngamba nti munnange omwana fulani yafunye obuzibu please gendayo muwarabu ku muwarabu n'agamba owaayi n'agamba owaayi nawulidde nti omwana gye twakuwa alina obuzibu ne boogera oluwarabu bwe kiba kyetaaga agenda mu mateeka agenda mu minso ya leba eyeri kimwanguwira kuba naye munnansi beetegeera naye kati gwe bw'ova wano nti makubuya olinye ennyonyi ogende Saudi Arabia ogenda mu Ministry of Labour ani anakuwuliriza kiringa muwarabu kujja wano n'agenda mu minso ya genda gagamba abaana bange tebannaba kulinnya ennyonyi ani amumanyi so kiba kirungi kiyamba omwana mwennyini kuba alina fair representation at least oli alina interest ono gye tukola naye agent nsobola okwogera naye gavumenti emumanyi nti gye twakolagana naye okutwala abaana that's why kiba kiyambako okusinga ate kugamba nti abantu bangi abakirimu ate kirungi nti abantu bangi bakitegedde kuba wano contract nga bwokugambye nti abantu abangi tebeera ya mwana nawoli yekka agenda okukola kuba contract ezimu ebeera ya mukozi n'omukozesa naye kati wano bagambye nti agency zino ebbiri nazo ziri pate ku contract ng'oggyeko omwana agenda okukola n'oli gy'agenda okukolera agency KHM ne agency oba ali musada eri zonna nazo zisayininga ziri pate ku contract y'omwana ono so nti wabeerawo obuzibu mukwatagane mugamba omwana tebafuna musaala teeka ligamba nti anaafunanga ssente bwe ziti ku nkomero bamuyisa bubi embeera alina okuba n'essimu alina okuba na kino alya anaakolanga saawa bwe ziti bw'alwala agende mu ddwaliro kati wabanga gwe tobimanyiiko oli omukozesa nga bali bokka kiba kizibu okulaba nti omwana oyo afuna fair hearing oba embeera ey'okuba nti asobola okutaasibwa kese zinga zino oziwulira kyemmanyi nza okuba oziwulira fe abali eno batugamba waliwo abatuuka eri ne bamugyako passport ye n'abanga ne bw'aba ayina embeera emunyigiriza talina wayinza kuddukira I am sure cases zifaanako bwe zityo oziwuliddeko si kuziwulira naye that is the practice now nti oba otunulidde ethical recruitment oba omuntu okubanga mu nkola ennungamu omuntu bw'oba ovudde mu nsi n'ogenda mu nsi endala okukola international labour organizations tesikikakatako kuwaayo passport yo eri employer yenna dembe lyo kuba this is a personal travel document okusigala ne passport yo naye waliwo policies oba practices ezajjawo especially mawarabu nti omwana bw'ava wano okugenda mu buwarabu aba ku sponsorship ya company oba oyo omuntu gyagenda okukolera sponsorship oba okitegeera nti makubuya wagenda embalala wampeerera sinisakuweerera wagenda embalala n'ojjayo omwana w'omuntu nagamba nze makubuya nkola ku smart tv njagala mwana kunkolera waka mwana tamanyi Kampala talinyangako Kampala n'ojjayo omwana n'omuleeta wano ajidde kunze kugwe kati abaana nga bo bamanyi wane Kampala bakujjukujju wagamba nti awo Makubuya bakuwa sente mmeka yampe emitwalo 2 nagamba naye mmwe eno Kampala okolera emitwalo 2 nze nfuna 2 nyamba omuntu owasoba n'okusoma wamala senior 6 nti okola ofuna emitwalo 2 omwezi na mmere nagamba kyetaagisa ki nti kyoba okola gwenkya jangu nze ngenda kutwala nze nina client emuyenga agenda kuwa kino na kino na kino na kino ogenda okulaba omwana okuddayo waka nti omwana yabuze nti omwana ate omwana tetumulaba ng'agenze bamututte tewali teeka toyinza genda ku minisitule naleeta omukozi wange yagenze agamba ebyo byammwe tetwabimanya kuba tewali contract so naye buwarabu bwe kiri nti omwana bw'ava wano nagenda especially Dubai, Saudi Arabia, Qatar abagala emirimu bangi eri abagala abakozi bangi kati waba tewaliwo policy practices eziri very strong nga zikukugira gwe okuva omukozi fulani okugenda omukozi fulani abantu badde bakyuka bino babinyonyola babinyonyo tube kye tuyita reasoning out of ignorance exactly abantu baba tebamanyi naye omuntu bw'ova wano nti company kagambe kazi taxi ekututte bw'otuuka eri kazi taxi ze company kantwalire ku kifaananyi ekyo
eina establishment eina structures okuva wansi paka waggulu nga bwe nakugambye nti eina CEO eina human resource eina operations department zonna weeziri kati kyekola amati abaana bano tubaleese original passport zaabwe tebazikwata nti have confiscated them actually they take them for safe custody bazikwata bwogenda mu HR nga bumaliriza documentation ekuyingiza mu company waliwo form zojjuza passport noziwaayo naye but the beauty in that nti bwemala okukwata passport ye yakuleeta mu ggwanga kati ekugeza nga Dubai government ya Dubai ekakata ku buli muntu yenna avudde ebweru w'eggwanga nga mukozi nga oba alina kye tuyita citizenship ng'akkirizibwa okubeera mu nsi eyo on employment emuwa national ID gye tuyita ennanga muntu eyeri afuna national ID eyeri national ID eyo niwe obanga passport ye ebuze nga waliwo embeera kwagaliza okufuluma eggwanga osobola okugikozesa n'ofuluma eggwanga n'ojjawa nga bwe kiri wano e Kenya tosobola okugenda e Kenya ku national ID n'oyita ku migration so obudde bwonna eyo national ID yekola buli kimu si passport ekuyamba kukomawo Uganda oba oyagala kugulawo akawunti oba oyagala kuyiga bino mbeerawo binyonyola abantu Mr. Bogere tukoze manyi wadde ofollowinga ne parliament yegulize zimu ku nsonga zawadde exactly n'abantu ebimu tebabitegeera naye tukoze enkola ey'okubeera nti tutuuka mu bantu ne tubanyonyola especially the policy makers tubatuukirira ne tuteekawo program ne tuwanja ensonga zino nti abantu tebakola ki tebabakwata nga bwe baga nti buddu akuggyako passport biki eri policy oba practice nga bwe nkugambye nti oleeta omwana n'omujja embalala n'otuuka wano n'owulira nti agenze wano omunnayuganda nga bwe bamanyi olukujjukujju lwabwe ayinza okuva wano n'atuuka e Dubai naye ng'ekigendererwa ayagala agenda Germany kati wano otuuse jja oli bw'oba tokutte passport ye mufulumya ggwanga tuyinza mu Buganda ajja kufuluma bulungi nnyo ng'agenda okukola ogenda okuwulira nti yalinnye Dubai security yaayo ya systems okitegedde tojja kusanga buli wamu na mmundu oli bw'asanga emmotoka ng'eri awo esula emu n'ebisumuzo sometimes ng'esula wabweru teri agenda gikwatako naye Munnayuganda ayinza okujja n'alaba emmotoka n'agivuga n'agitunda enkera n'alinnya ennyonyi n'akomawo wano ogenda okumunoonya ajja tuse Uganda enkeera ali mu South Africa nga bye emmotoka ya $4 million okitegedde naye bw'oba olina passport bajja kubuuza reason lwaki ofuluma ku national ID ogenda ova mu ggwanga olagawa ekitegedde so omuntu yenna afuluma eggwanga gavumenti erina okumumanya kati nze bwe mbanga nze nakuleeta mu ggwanga bambuuza omuntu gye waleeta ali luddawa so eyo practice egezaako nawumira omukozi mu mateeka nti takyusa policies nti bamuleese wano enkya agenda kudduka wali kuba oli amusuubiza sente nyingi kuba okufuna employment olina okuba ne passport yes kati passport oba ogirina kiba kiwedde osobola okukola cancellation n'odda ow'omulala naye bwebanga passport mukamawo yagitereka oba employer we yagitereka definitely bw'oba ogenda olina kugenda mu mateeka oresigninge okole cancellations zonna oba transferring ow'employer omulala buli omu akitegedde abantu bangi bagenze ebweru n'agenda ku mulimu gumu n'akyusa emirimu 5 kati webanga passport we bagigaanidde ate oba okyuka otya so ekyo kyekikulu mu byonna abantu balina okumanya nti enkola eno eriwo si lwa kutyoboola ddembe lya muntu oyo oli omukozi kulaba nti policy eyeri nti omuntu wabanga yigwe saponsa ge yakuleeta akulinako obuvunaanyizibwa naye toyinza kuba nabavunaanyizibwa ku muntu nga tolina passport ye olwo embeera abakozi mwe bakolewa twogera kale COVID-19 bwe tuddaano mu Uganda abasinga basalibwako abalala bwe tugenze nga tukyera bakomeddwawo ku mirimu naye netukomyewo emisaala gikendedde abasinga definitely tebakyalina mirimu ekyo nkituufu ddala era ffe abali mu labor recruitment COVID yatukosa nnyo kuba ffe twaggalawo business nga nawano tebannaba kuggalawo kuba ensi zino zitwalamu abantu zasooka ne ziggala nga ffe tetunnaba kuggalawo ate ne COVID osanga yatandikira eyo kati omuntu wabanga aggaddewo borders oba tolina ngeri ki gy'oyinza kutwalayo ki mukozi so okuva mu gwokubiri awo twali tetukola paka ndowooza nga 7 December omwaka oguwedde gavumenti yavaayo ne tunuulira ensonga zino ng'eraba kituufu bannayuganda tebayinza
uli ku managinga kubeera mu mbeera eno tebayinza kukugira bannayuganda kugenda kukola naye ng'ate wano wennyini we tuli emirimu tegiriiwo ne batukkiriza naye ne batuteerako okwakuliza okulaba nti tugoberera SOPs ezateebwawo abana science Minister of Health okulaba nti tutangira ensaasanya ya COVID. So bwe baatuwa information nti batuguddewo era bagenda kuddamu okutukyalira oba okutulambuula okulaba nti tweteeseteese bulungi okutukaana n'omutindo Minister of Health gye yakola ki gye yalambika baavaayo ne batukkiriza okuddamu okukakkalabya emirimu era okuva nga 7 abantu babadde bafuluma mu bungi. Omukisa oguliwo okuba bagamba nti olumu wabeerangawo embeera embi beera nnyo how do you mitigate the risk? Whenever you're in a crisis, be aware of the risks. Timanyo akabi akakirimu akasobola okuva nti embeera mbi naye akabi ki kasobola okufunamu naye amaanyi gateeke nnyo mu opportunity. Obulungi obuli mu mbeera eyo opportunity kyeriwo kino kizze tulaba tuli mu crisis. Of course bwengenda bwe nti nyinza okufa naye opportunity si gyenfuna. Awo abasinga bagamba high achievers we bayitira tatunuulira nnyo buli bulabe naye atunuulira opportunity kyerimu. Kiringa kusuubula loole ya nnyaanya nti bw'oba tozitunze mu nnaku 2 zigenda kuvunda naye bw'otunda ennyaanya loole ennamba mu nnaku 2 oba oyiseewo oli agamba nze kantwale loole y'ennyaanya n'atunda ogenda okumulaba agamba ntuuze ekikwataganawo ne kinoma kati mu kino nti covid yajja covid bwe yajja yatukosa ffenna especially ensi zino zetwalamu abantu nti bw'otunuulira population ya UAE almost 85% bonna bagwira bajja kukola. Katunuulira Uganda tuli abantu miliyoni nga 4.4 naye bwe ngamba 10% mba ngamba obukadde 4 nti only kati bannayuganda tutunulire funa ekifaananyi kya Uganda nti bannayuganda wano mu ggwanga bali obukadde 4 n'ekitundu naye nga tulimu emiliyoni 4 kati abasigadde miliyoni 3.8 bonna bagwira. Kino bwe kyajja abantu bonna balina okudda ewaabwe. Kati tunuulire embeera Uganda erina obukadde 3 naye obukadde 2 buvuddemu buzeeyo mu nsi zaabwe ku kiseera kya covid. Eyo crisis gye nkugamba yaliwo. Kati crisis eno bwe mala okujja nti Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain zaafulumya abantu bonna abasinga abaali mu ggwanga eryo nga baddayo ewaabwe kye twayitanga repatriation. Nawano abaakomawo baali bangi. Uganda twafuna abaana kumpi nga 7 abaava e Dubai baakomawo ne Qatar because of the situation. Tibamala okukomawo ensi zino zaasigala nga almost zirimu bantu. Emirimu gyonna gyasanyalala nga nibo bandi badde nga baagala okuddamu okukola nga boolaba kati bwe tuzzeemu okufuna abantu abasobola okukola emirimu tebaliiwo. Kati eyo opportunity gye ngamba nti eyo opportunity eriwo nti kati the demand for labor in these countries is too high. So kati awo kwe kukola right now influx gye tulina ku companies zaffe ku bantu abagenda okukola ebweru demand omuntu agamba njagala abantu 3 mu wiki 2 nengamba kati abantu 3 ngenda bijjawo kyogera bw'oyita 3 gwe balema okujja mu Uganda muno anti okugambye nti waliwo 6 ne wabeerawo no opportunities. Kati obuzibu obuli wano kati e Uganda bwavu gwe oli ajja kugamba nti nina 5 naye abagambye 5 byayagala balina okwegulira tiketi ebatuusaayo. Tiketi ekitundu sobonoonya basobola okwegulira tiketi miliyoni ng'emu n'ekitundu ekutuuse Dubai olwaba inatunda ttaka kati abatunda ttaka n'ettaka katalirina kati obwebuzi bwe tulina naye ng'oli akugambye nti njagala abantu 5 mu wiiki 2 lwaki guba toteekamu lwaki nze mba siteekamu ne twesortinga mba nfunira wa era kyekibuzo kye mbadde ngenda okuddamu kati ngende awo empitira gavumenti kigikakatako okupulaningira abantu baayo n'okola nti bateekateeka n'oba ku transforminga. Waliwo sente nnyingi eziweebwa Minister of Gender mu Youth Livelihood
sente nyingi baziyisa mu operation wealth circulation nibawa abantu baskiringa abantu babateeketeeke basobole okuba nga bakola sente projects nyingi zebateekamu mu bantu wansi eyo build Uganda by Uganda baskiringa nnyo abantu naye ogenda n'oteekateeka omuntu n'omutraining okutunga ekyalaani okumala kumpi mwaka mulambo ba myezi 6 naye nga talina na mitwalo 3 oba 5 abagula ekyalaani ekyamasannyalaze kitegeeza nti n'ekyomutraining tetagenda kikola programu nnungi nnyo ky'omuntu waba alina ekyomuntu ekyakola tayemererwa nsi naye talina na ssente zisobola kugula kyalaani bw'aba azina talina kafo nti oba mu kiyembe ngende ntandikewo ekintu bwe kiti hours direct job creation nti nfunye demand y'abantu 5 emirimu weegiri sure deal ate agenda kukola bweru si wano kitegeeza nti ng'oggyeko ssente zagenda okufuna akakadde oba akamu ekitundu alina ebintu bingi byagenda okufuna one exposure omwana omujje Masaka alinnya ennyonyi nga talinnyangako nnyonyi ya si kirooto kye agenda kulinnya ennyonyi awo wabeerawo enkizo atuuse Dubai abantu bakola nabo bansi yonna aba ku international level Dubai yosanga omuyindi yosanga omufilipino yosanga omumerika yosanga omungereza yosanga omunepal yosanga omuchina mwena mwegattira wamu muli kukola kati bwe wangala n'abantu bano abavudde mu different nations across the world mu myaka 3 makubu yokoma wano entegeera yo yanjawo yes oba mulala nnyo engeri gy'olabamu ebintu byo okitegedde bantu bangi bagenze ebweru nga bagenze mu ngeri etategeerekeka naye ne tulaba nga te kye baleese mu ggwanga kikulu tulina n'abagenda agenda okudda nga talina kyalina ekyo kituufu buli kunze makubu ya oba okubeera nti tolina kyolina kisinziira kirimu emiti ebiri kati eno programu eyaffe labor externalization ng'eyita mu gavumenti through the Ministry of Gender toyinza kugamba nti ogenze n'okomawo nga tolina kyolina kitegeeza nti you diverted salary eyo n'okolamu ebirala kuba fuluma ng'olina contract ng'ogenda kufuna musaala nga tukimanyi era tumanya nti kampani eno ekuwa omusaala zino ensi zina system nti ate zo tezirina even omusaala gw'omukozi tezibagulinaako obuyinza bw'oba tolina busobozi busasula mukozi tomuleeta nti sente bw'oba oziteekayo ziyita mu banka ne zigenda mu gavumenti Ministry ya Labour ne mmanya nti Smart TV erina abakozi 15 ono oli ku gavumenti zeedi yes nagamba nti is a private entity here naye mmanya nti olina abakozi 15 sente bw'oba ozitwala zisooka ne zeekoona mu Labour ne bamanya nti Smart TV yali lizinze sente z'abakozi be naye kati zigenda mu banka kati ziva mu banka ne zijja ku akawunti yo bwe n'ozijjayo kati oyinza kuba n'abakozi nga tebalaba nti obasasula sente ne n'osigaza license nti okola kuba okola abakozi obasasuza ki so teeka omuntu alina okuba afuna omusaala kati bw'aba afuna omusaala baguwa ggwe tebaguweereza mu kampani gye bakola ki eyakuleeta e Kampala tebaziweereza taata we yasayininga nga next of kin tebaziwa ministry ya wano baziwa ggwe Makubuya kati Makubuya bw'oba otuuse Dubai ne bakuwa emiliyoni 2 eza diramu nga gwe ku bulamu bwo tofunangako mitwalo 5 gawamu oyinza okuddalu n'ogamba kati nsobola okugula iPhone nsobola okugula essimu Galaxy Note nenjigula nebeera yange kati guno omwezi n'ogula Galaxy Note ya 14 alikola omwezi ogujja ne bagamba waliwo canvas simanyi akaliva crane yafulumye n'ogenda mu shopping mall abagagga mu abaawana beza bagenda ne bashoppingamu nawe wagenda okukola ng'ofuna 1.5 mweyagala ogenda okola kuba olina access okugenda mu Dubai Mall baminisita bwe bava wano bashoppinga mu Dubai Mall ba CEOs bwe bava wano bashoppinga mu Dubai Mall nawe Makubuya bw'obanga ogenzeeko eyo oba olina omukolo gw'ogenza okukwata n'olugamba nfunye allowances oyagala okushoppinga kati gwe wagenda okukola ne weerabira nti wagenda kukola okolayo oli mukozi teriyo kikuubo sebo gyebiri kitali nga wano kati wano tulina owino tulina ne Cash Mall kati gwe bw'omanya nti level yo owino oba Kampala Road oba Mutasa Kafeero waki gwe essimu ogirumba mu gundi mu Akasha Mall lwaki togenda ku Mutasa Kafeero n'ogula essimu eya layisi in fact zezibukwa simanyi allegation nti sente muyinza okuba mutuwa sente nyingi ne standard of living ne cost of living eri too high yesinga okutwala ekyo kituufu naye bakimanya nti abakozi be baagala same skilled tebasobola kulivinga life ng'omuwarabu oba omunansi gyalivinga wa e Dubai bakola batya
nti tosobola nga gwe okufuna sente zisobola kusasula nyumba nga gwe yiyo ng'omuntu. So kampani ekuleeta ekuvunaanyizibwako kyenkanyi nti egenda kuwa accommodation kuba kisinga okuba expensive ebweru. Yes, accommodation egikuwa nti gwe tosobola kubeera ng'osobola okulinnya taxi ekutwala ku mulimu okukola to and fro sente mpitirivu. Bakuteerawo transport van oba bus ekutwala ku mulimu n'okukomawo. Gwe tosobola kugenda mu malwaliro geeri ku level eyo nti nalwadde ennyindo oba nina erinnyo oba nina omusujja bakujjanjabi sente mpitirivu. Babawa insurance eya medical. Okitegedde kati ebintu byonna baba bituwadde gwe sente eyiyo eba yiyo take home. Ate bagenda extra mile baba batagaba mmere ne babateerawo facilities nti gwe oli muna Uganda mugule wali omucere mugwefumbire. Tujja kusobola kutuula mu cafe omuwarabu mwatuula, tusobola kutuula mu hotel. Muna Uganda business kirumira avudde Uganda mu Dubai gyatuula tusobola. Yes, so embeera eyo bagimanya dda ne bateekawo enkola nti obwoboze bakukolera ebintu ebityo. Izo sente ziba zizo naye engeri gy'omanagingamu sente kikulu. Twateekawo enkola ey'okuteekateeka abaana bano mu training. In fact tulina financial literacy tubannyonnyola era ogamba nti oba ogenze osooka okole enteekateeka tumanye lwaki ogenda ebweru kiki, what is the push factor ekujja wano okugenda okukola ebyo byonna mubategeka byonna tubikola. Omwana tumanya nti bw'oba ogenze okukola emyaka ebiri sooka okubemu nti bwe mba nfuna emitwalo 9 omwaka ziba sente meka times 12. Yes, ezo ziba milioni meka 96 milioni 9.6 mu 1 year. Oyo no mwana akola waka afuna emilioni 9 bw'abanga yagenda amaliridde ng'alina ekintu kye n'agamba nti ze sente sigenda ziwa bba wange, sente sigenda ziweereza maama, sigenda ziweereza sirina mwana nga konna bwe kajja tugeze ateekako emitwalo 9 n'asigazayo endowooza emitwalo nga 5 za masimu. Emmere bamuwa yabwerera asula kiraga bino n'ajja kukuba kyeyo n'amala emyaka gye 3 ng'ali awo 9 times 3 buba bukadde 27 makuuyi myaka gye 3 era ogenda 7 million. So problem domestic worker ng'akomyewo wano tayinza kukyusa bulamu. So problem eri ku personal financial kanchite management, financial literacy. Naye government era yakiraba nti abaana bano bamu betutwala bamu tebasoma kiwanvu, abamu sente zino tebazimanyi ne bateekawo pre-departure curriculum nti waliwo enteekateeka abaana tubatwala especially abaana bagenda okukola waka ne tubajja gye tubajje ne tubatendeka okumala ennaku 7 presidential training. So part of the curriculum emuli financial literacy nti bakuteekateeka okulaba nti osobola okwetegekera, osobola okuba ne goal setting is what okuba n'ebiruubirirwa. Yes, lwaki nfuluma nogamba nti njagala ngule akataka nteekako faamu nunde enkoko nzimba akayumba nteekewo saaluuni ngule boda ebintu ebyo n'obirisite nga kiki oyagala okukola. Kati otuuka otya ku ekyo oba otemaatema otya keeki gy'ofuna nogamba nti kati nafunye emitwalo 5 nengamba nti 10 libeere lyange wano kunnyamba mwezi mulamba, emitwalo 3 ngenda gateeka ku account ye saving scheme, emitwalo 10 egyo ngenda giweereza maama ajja kubeera ng'alabirira abaana bange oba naye agula kasukali. Nti bw'ogendera kweyo enkola okoma wa least ng'olina sente z'olabawo ng'osobola okukola. Naye abamu bw'atuuka eri aba excited ayagala kusanyusa musajja sente zonna n'aziweereza bba niwe bwoziweereza maama, sometimes maama alina ebizibu bye ayagala naye kulabirira ki bano abaana b'abalala ate nga gwe eri okalakalana n'omala emyaka 2 n'okoma nga tolina ky'olina. So olumba amagezi kibasigaze ku account bazisindikire maama. Mu financial literacy tuteekamu enkola nti osobola okubankinga sente zo direct mu nsi mwoli ne zijja ku account ye Uganda nga teri azijjayo. Okay. Kati waliwo enkola ya mobile money nti bw'oba olina oweereza sente walinga omuntu agamba wamakubuya emitwalo 5 kati makubuya waako gundi kati gwesobola okukola instructions ku sente z'ofuna nogamba nsindise e Uganda emiliyoni 2 jagala gabako emitwalo 3 banka neetola emitwalo 3 nekubuuza nti tuziwaani noba wa instructions nti makubuya muweeko 5 Ibra muweeko 3 ono muwe 10 ezisigalayo tebazijjayo paka nga nkomyewo. Kati ne omwezi ogujja bwe gutyo
oyinza ogamba no instructions oba kye tuyita standing orders nti gundi bwajjanga sente zonna z'abayagala bazimuwe kuba tojja kulinda myaka 3 olyoka ofune poloti so ojja nogamba nti kati poloti twafunye poloti ya miliyoni 10 nogamba nti instructions wadde gundi najjayo manager nakutuukira agamba sente zino gundi azitwale ozimanyiko ne bazitwala nogamba nogula poloti eyo enkola bagikola mu bitongole mufuulwa n'omufuniramu oba mwenze kasanduka ebwerunga mu training centers actually si companies zino ezitwala abantu zezikola government ate yavaayo nekwata aba business people abalina amasomero ne bawa accreditation oba olukusa okutendeka abantu abagenda okukola ebweru ekyo kusingira ddala abawala so kati zino companies zisasula companies ye zitendeka abaana ne bagenda independently ne baba traininga ate ne baba certificate ne bagamba nti bamaze okusoma ne bagenda kyevugamba nti enkola eno erina engeri gye boostinzemu economy nti abantu bangi directly or indirectly babenefitinga ku nkola y'abaana okugenda ebweru kuba kati amasomero agatendeka abaana bano tulina amasomero agasooka 10 government ge yawa olukusa naye ono average buli somero week emu the 7 days bamala baba n'abantu nga 3 buli somero bofulumya graduates every week so that is the income to those institutions buli mwana agenda alina okukola Interpol is certificate of good conduct nga bwe nkugambye nti balina okuba mu ntooki Interpol eri ku mitwalo 8 in general ijjukira buli lunaku balina abaana abatasooka 3 be bakojjako Interpol ezo government zigenda muki mugwanika lya government abaana balina okukola medical mu institutions tulina institutions nga 7 ezikozesa medical examinations nga ziri quoted from GCC nti amwana ono azina okusasula $7 gye mitwalo ngaloza nga 28 kati ezo sente zisasulwa mu bitongole mu institution mu gundi zino mu malwaliro gano buli lunaku ekitone nnyo abaana nga 4 abakola medical airlines abaana bano abafuluma buli lunaku abaana nga 4 bafuna tickets ezo sente zonna zijja wano zijjuwako omusolo njagala kubuulira nti bwe twaggalirako covid mu gwokusatu baleetinga nga sector ya labor externalization by then nga eyingiza million eza $6 mu ggwanga through remittance, foreign remittance, so sentiment. The only sector yali next to labor externalization was tourism. Olwo abagamba tubagale bo to get out of ignorance tugamba bine bitongole bitwala abantu abetwetaaga tubiggalewo. So to get out of ignorance nandi chagati obutamanya ate okuggala si kye kikulu naye nandi badde ndowooza nti wabeerawo ensonga kuba bw'otunuulira benefits eza sector eno government eteekamu ki okulaba nti zine million 6 ziyingira kikyeyambye ku national stability nti abantu idle youth abali almost 30% of the youth bafunye emirimu n'otunuulira the trickle down effect of the remittance, the foreign remittance, sente ezivuye bweru zigenda paka ku muntu wa wansi wa boda boda alina okutwala ku medical tumanya agenda ku ssomero jjajja yalwadde ezo nze nina company recruiting employing abantu nga 20 bakozi balina abantu bakola kati eyo effect yonna bw'oba ogitunuulidde so significant ntoyinza nakwogera ku kigambo kyaki kuggalawo naye yogera ku nti wabeerawo obulumira kiri kye nakugambe unethical recruitment practices embeera etali nnungamu mu ntambula y'abantu bano gyetuba tuteekako amaanyi gyetuba tuteekako essira tulongooseemu kuba labor migration kitandise kati nenga regulation tezinaba kujja abantu babadde bafuluma mulwana atunda wano ekizimbe agende mu America n'abeera mu America emyaka 10 nga bamugamba ddayo ewamwe nga talina sente za ticket ekyo kimanyi nkitegeera ne Bulaaya gye kiri wali abantu nga yagenda e Bulaaya emyaka 2 emabega naye nga bw'omugamba nti tukuze ekyaddo onagamba ngenda kulaga ki oyogedde ekigambo labor migration mwebuma mutusomesa okwavodinga migration okuva mu kyalo mu kibuga kwata ebisikiriza abantu okugenda mu kibuga obiteeke mu kyalo lwaki mwesira temuliteeka wanene Uganda other than okutwala isi ekyo kilongo term
kuba kati okuzimba era government kyeriko olaba bateesewo factories za wendowooza itwandibadde exactly ekyokugenda ebweru kye short term strategy nti bw'oba oyagala kutransforminga economy mu Uganda olabe nti nga bagamba by 2040 tunaaba tuli mu tujja kuba tuvudde mu bulamu obwa pizza nga tutuuse mu middle class oba mid income earners nti waliwo factors nyingi z'olina okukola nti olina okuteekawo embeera ya security okuattractinga ba investors bajje wano bateekewo factories zino ziemployinga abantu. That is a process that can take even 30 years because it's gradual. Kulaba nti muna Uganda yenna asobola okufuna omulimu naye ne wabeerawo short term otunuulira nti short term nkole ki kuba bano abantu bagenda nti basayinize contract ya myaka 2-3 contract yaabwe ya myaka 2 oshegedde nti abavubuka bwe mbanga alina idle youth almost 1.5 million in the region mu Uganda. How do I really convert abantu bano emyaka 10 banaba tebakyalina bavubuka naye emyaka 10 banaba bakola ki omuntu okubanga alina okuwasa awozeza emyaka 23 25 alina okwezimbira akayumba alina okubaako nekyakole kireeta emmere bawasa alina okuzaala alina abaana balina okugenda ku ssomero kati bonna alinda nti myaka 10 afune factory agyakole ayinza obutatuukayo nga tannaba kwonoona kati wabeerawo puroguramu eri immediate eri short term nti osobola okusaawa eno omuvubuka oyo okumufunira okyakola eri puroguramu bwajja nga afunye obukugu nabo kugambye nti bagenda tebafuna just sente omusala gwe basayininze naye bafuna ne skill bwagenda nga olipoota nga okola ku kizimbe obanga wafunaku obumanyirivu butono nnyo obw'okuzimba naye n'ozimba ku bizimbe ebiri e Dubai okumala emyaka 3 okoma wano ng'olinginiya nga bw'okomawo wano osobola okuba nga osobola okukola kampani eyiyo ya engineering gola n'emikwano gy'osobola okukola n'obeera job creator mu nsi yo naye nga experience n'obumanyirivu networking abantu bosobola okukola nabo n'okuluwinga ba investors okubajja wano kiva ku kino ekyakutwala eri so gye that program eno nungi nnyo abantu bakoleshi bagikirize supporting especially the policy makers ngamba member bafa ababeera mu parliament aba implementing this nti batunuulire obuzibu bwe buli tulongoose bwe baba nti endagaano ze bakola n'ensi ziri ez'okutwala bannayuganda waliwo ebintu ebitatambula bulungi kati foreign affairs evuye nengamba nti abantu bano tubafunire nga balooya babanga alemeddwa abanga bafunye obutakkaanya ne mukama we afunye fair hearing afune justice mu nsi mwali ebyo biri labor mitigation ebibeeri mu nsi basobole okuba basobola okubirondoola maybe nga tuli kumaliza Mr. Bogere waliwo abuuza nti lwaki concentratingira ku bano tulina mu degree holder basomye obusomesa abo lwaki nabo temubayita ne babira part of the people betwala ebweru professionals nabo banoonya mirimu bangi naye tutunuulira market tisaawa zino market eri nnyo mu same skilled ne tuyapiiringa to government nti twongere okugaziya akatale tuleme kutunuulira Saudi Arabia tuleme kutunuulira bavuzi ba motoka Dubai tuleme kutunuulira baweereza ku bizimbe Qatar waliyo emirimu egyetaaga nga obukugu nga bugambye abasomesa China bayetaaga abasomesa b'oluzungu mu bungi bannayuganda basobola okukikola naye tulina okuteekawo enkola nga tuyita mu government ekkiriza munnayuganda okuva wano ne bamulicognizinga mu nsi eri n'abeera nga asobola okukola mu China ogenda e UK beetaaga bannansi abantu ng'osobola okugenda okukola mu malwaliro nga nnansi naye enkola tebannaba kugitereeza nti omunansi wa wano asobola okukola ebigezo online e UK n'ayita ne bamuweereza visa n'agenda n'akola Canada beetaaga abakozi bayitirivu naye kino kyonna nga bwe tugambye nti gavumenti erina enkizo nnene kulaba nti enegotiatinga n'ensi zino kulaba nti batuuka kukaanya nti mutuweereza abantu batuteerewo emitendera abantu bano balina okuyita tugibabuulire tuba attracting then tusobole okukola ki kubaweereza so tusuubira nti ekyo baba bakikoze kijja kusobola okutwala bannayuganda mu nsi endala zonna n'abana aba professional category nabo baba nga bagenda nga mpunzika KHM International Consultants tulina kulabye ku kidde nabulagala wane Mengo wa Kabaka waba ove nakulabye ku bitala yamuka ne Balintuma
okirira mu katono okukidde nabulagalo ojja kulaba kali neriko KHM International Consultants. Right now twetaaga abakozi abasuuka 10 between now and 1st April. Twetaaga abakozi abasuuka between now and April 1st. Okay. Bwe mwezi nga gumu n'ekitundu beetaagibwa kugenda kukola Qatar ne Dubai. Okay. Mirimu ki egyo? Twetaaga aba security guard 4,000 abagenda okukola obukuumi. Emirimu egyo tukwata mundu togenda mu training za kwevunga mu screen wabulira ensonga ezo because it's very critical. Kyembadde mbagamba nti bwe ngamba security guard mbasitegeeza kugenda kukwata mundu ng'ekiri Iraq oba Afghanistan oba Somalia. Gino mirimu ya customer service kubeerawo okulagirira muntu nti bwe mba njagala genda ku smart TV mpita wa bw'oba ofuluma okuva mu smart TV biki by'oyingidde nabyo biki by'ofulume nabyo olina olw'okusa emirimu gya security guard. Twetaaga aba aircraft cleaners. Aircraft cleaners abo bakozi ba mu nnyonyi naye tebabuuka bo nti bajje Uganda bajjeera bwe ngamba nti mukozi wanyagamba atenze bantwala ate sigenda nabo sirambuula no wobeera housekeeper oba cleaner yenna kitegeereka nti okolera awo wennyini nga bwe tuzze n'olaba nti wano watereevu. Twetaaga bagenda Dubai 10,000 aircraft cleaners 300 kugenda kulongoosa nnyonyi ezo bwerandinga neva Entebbe netuuka Dubai abantu nga bavuddemu okujjamu emigugu okuzirongoosa gwe mulimo gwabwe. Embali bayi byabasoma nedda sebo nti era basoma. Twetaaga betuyita ba helper abo bagenda kukola Abu Dhabi bano balinga ba bellboy VIP lounge gabolaba Entebbe eri president gyayita waweerawo abantu abasitule abayamba ku bakungu okusitula emigugu okugitwala mu nnyonyi oyagala ki those help bakuka kyayinga wakatuula oli mu lounge olinze. Twetaaga abantu 10 abali mu category omusala mulungi nnyo ate nga enkola oba contract ebirungo ebigirimu gwe weesenerako. Yes, ogamba nti njagala accommodation njagala kusula wano ekyo njagala kino kyekyo tutandikira kuwuza Mr. Bogere tusibula abatulaba. Mr. Fred tweyanziza okuba tuwadde omukisa okwogerako eri eggwanga n'abalabi ba smart mwenna. Tujja kubanga era tukomawo kulaba nti tutaanye ensonga zino bannayuganda bamanye labor export kye kyennyini kyekirimu okusinga okubeera nga bawuliriza amaloboozi gali amatono oli agenze ku kike ng'alina kyamutwala n'agamba kuba ayagala kukomawo n'akola statement netuuka wano netuuka ne mu parliament nga eyonoonera bano abayagala okugenda. Wabeerawo obumululu omuli mu sector bajje batutuukirire. Actually sector eno eri organized nti eri wamu erina ekitongole kyoyogeddeko awo nga twakanjula kyekiyita Uganda Association of Recruiting Agencies. Tulina ekitebe kyaffe ku BMK. Bw'oba olina ensonga ezitategedde tulina board number ekwasaganya ensonga zino at police level mu association. Okay. So bw'obanga olina kyotategeera bulungi osobola okutuwandiikira osobola okujjayo netusobola okusinga okugamba nti sector tugiggale kuba twawulidde amaloboozi agatali malungi okuva ekkata. Twawulidde amaloboozi agatali gawoma okuva e Saudi. Tutulabe nti amaloboozi gava ku ki kye tuba tulongoosa kuba okutambula okugenda okukola tekugenda kukoma leero tekutandise leero era tekugenda kukoma leero. Omuntu ayagala okufuna ekyokulya bw'oba tokimuwadde wano agenda kukinoonya mu ngeri yonna wonna wekiri. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mr. Bogere neyanza asante sana webale nnyo webale ddala. Yes, namwe abatulanja okubebaza nga TV y'omusuubuzi Mr. Bogere mukama wange yampadde olukusa okuyisaawo akantu kano abategeezezza balina emirimu as KHM. So bw'oba oli eyo nga weetaaga okubaako kyogenda okole olabe ng'obulamu bwo bukyuka osobola okujjana ku commercial road. Tuli commercial road wano enaggulu tusobola okuyamba okulagira abakulu wano gye bali naye bwe tubitambudde ku nsonga z'abakozi. Mr. Bogere Ibrahim chairperson wa KHM consultants bano kyekimu ku biina ekitwala abannayuganda ebweru okubanga bakyusa obulamu bwabwe ate era vice chairperson wa Uganda Association of External Recruitment Agents ebibiina ebigatta ebitongole ebitwala abannayuganda ebweru. Nsigadde ze Fred Makubuya tusingana olunaku olw'enkya atakumira mpeera bakuume mweraba.